بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عمتين دامرون جيغا الله يكا ومتونز وقلونين سي توكا كسانتي الله يي أولا كولي چنچ يتوندا era ya sano kubera ngasinzibwa nabuli byonne bisinzibwa watali ebitali ye bisinzibwa mbucham tumusaba Allah sokusasira n'emirembe byoluberera bideri nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatugira n'eddiini eno y'obusiraamu الدين يا مزيمو كفيري الله يتسيمر الله ناجي تمير كوبا النبي أبا يترف صبرو كبيرا نغا الله تماولا كبيري زمو يقوان نجمو وكنيوير ردالا نوكسبا الله تنيوير زكو الدين نبسلام عطير وبسلام تبسومي إلا تبتغيري عطير تبكوليركو era tugoberere nnyo enneeyisa n'enkola y'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gye yaliko ne basahaba ne bawangula ensi eno ne bawangula akhira ne bawangula abalabe ab'obusiraamu. Ekiremeseza ku mulembe guno okulaba nga abalabe b'obusiraamu benganga abasiraamu alanan bwatu abasiraamu ne babeera nga bangi ne kagutha isail
nebabanga boolaba ejjovu erikulukutira ku mazzi butamanya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nagoberera nkola ye na butya bwe yeeyisa. Enneeyisa yaffe ekyali wansi ddala. Kungulu twolesa kirala ne munda waliyo kirala. Ikhlaasu etubuze mu mirimu ddala egy'eddiini ey'obusiraamu. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza buli omu asabe Allah amutuuse gy'ali n'eddiini eno ey'obusiraamu nga Allah asiima emirimu gyo. Era tusabe nnyo Allah atuwonye kabanda be okwagala okwatiikirira, okwagala okuwulikika, atuwe Allah tulongose nga tulongosa ku lulwe. Wama tawfiki illa billah, tusaba Allah ku ebyo Allah atukwatireko era atutebese bituufu. Ategeeza Allah subhanahu wa ta'ala mu kitabo kye kuno Qur'an, ekitabo ekitaliimu kubuusabuusa, Allah bwe yali akoola abakkiriza yagamba nti ya ayuha allazina amanu, abange mmwe abakkiriza, abakkiriza Allah ne mumukakasa ne mukolera ku ebyo Allah byassizza mu Qur'an ekitiibwa, era ne mugoberera ow'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yabakoola bano abakkiriza bali mu lutalo Ghazwatul Ahzab, Ghazwatul Khandaq, fanadahum Allah subhanahu wa ta'ala bi sifatil iman aw bi ismil iman. Allah yabakoola n'erinnya ery'obukkiriza n'abateekako sitampu nti bakkiriza, n'abajjukiza Allah feva gye yakola gye bali. Omukkiriza buli kiseera wakujjukiza naddala omuntu. Naye Allah yagamba nti ya ayuha allazina amanu, abange mmwe abakkiriza, udhkuru ni'mata Allahi alaikum, mujjukire ekyengera kya Allah kye yabundugula gye muli. Mujjukire feva ya Allah ay fadlihi wa ihsanihi, mujjukire obulungi Allah bwe yakola gye muli omwali mu lutalo olw'e Ahzab, Ghazwatul Khandaq, talo lwalimu okusima olukonko. Twalogerako omulundi ogwayita nti lwagwawo mu mwaka ogwokutaano min al hijra, nabbi sallallahu alaihi wasallam abakaafu abaava e Makka omwali Abakuraish n'ebika by'Abawalabu baamuzinda ng'ali Madiina, ejje eryali liwerera ddala omutwalo gumu n'enkumi bbiri ne limuzinda e Madiina. Nabbi yali akitegeddeko sallallahu alaihi wasallam nti abalabe bagenda kumujjira, era kyava ayita abasiraamu n'ayogera gye bali omwali basahaba abaali abalwanyi bannamige. Sulaiman al-Falis radiyallahu anhu n'aleeta ekirowoozo eky'okusima olukonko oba olunnya mu Madiina babeere nga bagyetolooza olw'okusobola okweŋŋanga abalabe abaali babazinze. Kati Allah abajjukiza ku birungi bye yabakolera mu lutalo olwo nga Allah bw'agenda okubimenya. Twanyonyola omulundi ogwayita nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajaba bi ra'yi Sulaiman al-Falis, yeewuunya endaba endowooza eya Sulaiman al-Falis gy'aleese ey'okusima olukonko mu Madiina, lubeere nga lwetoolola Madiina. Era ekyo mu Bawalabu kyali tekibangawo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'afuluma ne basahaba ne bagenda ne basima olukonko okwetooloola Madiina kusobola okweŋŋanga omulabe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ye kennyini n'emikono gye n'asima
nayula nettaka ne bassahaba rwanullahi alaihim ajma'in. Olutalo luno terwali lwangu, lwalimu ebizibu bingi nnyo mu byo ebyalimu: obukoowu, enjala, empewo, okubulwa ekyokulya kye baali tebalina. Naye baakola omulimu guno ogw'okusima olukonko, era Allah subhanahu wa ta'ala n'ayisizaako obulungi. Naye Allah agamba nti udhkuru ni'matallahi alaikum, mujjukire obulungi bwa Allah bwe yakola gye muli mu abakkiriza abaali mu lutalo olwo. Mujjukire feva ya Allah gye yafevaringa gye muli mu abakkiriza: idh ja'atukum junudun fa arsalna alayhim rihan, oli abazinde jje eryali liwerera ddala omutwalo gumu n'enkumi bbiri. Idh ja'atukum junudun, luli abazinde jje ne lijja gye muli. Allah agamba fa arsalna alayhim rihan, ne tusindika empewo kibuyaga gye bali. Kibuyaga ono Allah gwe yasindika empewo yamenya weema zaabwe zonna ze baali bamaze okubeera nga bagumbyemu, ng'empewo eno esobola n'okusuula omuntu n'esitula buli kyonna kye baali balina, n'okusitula entamu ze baali bafumbiddemu emmere, bali abatali basiraamu. Kati Allah agamba nti fa arsalna alayhim rihan, ne tubasindikira kibuyaga. Ero lyali limu ku jjye lya Allah lyeyasindika mu lutalo. Kusindika ki? Kibuyaga. Allah n'agamba nti wa junudan lam tarawha, ne tusindika n'ejjye lye mwali mutasobola kulaba, abaali bamalayika. Allah yabatumanga bali lukumi, naye ng'ekibaleese si kulwana era tebeetaba mu kulwana, wabula baateekanga entiisa ey'amaanyi mu mitima gy'abalabi b'Obusiraamu. Tebaalwana wabula okusindikibwa kwabwe baateeka entiisa mu mitima gy'abalaba ab'Obusiraamu abaali bawerera ddala omutwalo gumu n'enkumi bbiri. Kati ekyo Allah akijjukiza abakkiriza. Subira nawe, Allah alina feva gy'akkoledde mu bulamu, ng'ayina Allah bingi byakusomosezza n'obibuuka n'obiyita. Ebimu tobiraba, ebimu obiraba. Wayinza okuba waliyo eyo abantu abakufuuyira emmindi abagenda mu ssabo nga bagendayo ku lulwo, naye ng'oddogo eryo Allah yateekawo ejjigi. Tegerekisi nga Allah akulwanirako entalo za neiba, asula afuuwa emmindi ku lulwo. Kati waliwo ebintu bingi Allah feva gitukolere, eitha ng'ebimu tubiraba, ebimu tetubiraba. Bangi bameka Allah babuusizza obubenje? Oluusi oba ova n'olaba munno agudde wali, bamugolodde mayiti, n'oyitawo bw'oti. Bingi Allah byatukoledda bitasobola kulaba, naye Allah ajjukiza bano abakkiriza baali mu lutalo olwa Ahzaabu, lwalimu embeera enzibu. Allah n'agamba nti udhkuru ni'matallahi alaikum, mujjukire obulungi bwa Allah bwe yakola gye muli. Idh ja'atukum junudun, ejjero byalajjira, ejje nga libajjidde eryalimu abalaba ab'Obusiraamu eryaliwerera ddala emutwalo gumu enkumi bbiri. Fa arsalna alayhim rihan, ne tutuma gye bali empewo kibuyaga. Wa junudan lam tarawha, ne tutuma n'ejje eryabamalayika lye mutaalaba naye nga baaliwo. Tugeye baali bameka? Lukumi. وكان الله بما تعملون بصيرا, الله مني علاب بينا بمكولا. نرتاد الوالي دوا غزوة الأحزاب أولا يبو بسلام ببارهم بنبي محمد صلى الله عليه وسلم موالي أبا قريش نبي كبي أبا ورابو أبا زين دا مدينة نبي ناچي من ياكو ناتم يكو بالصحابة Sulaimani al-Farisi n'aleeta ekirowoozo eky'okusima olukonko, era ne balusima.
nga nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biyadihi sharifa n'omukono gwe yekennyini ali mu kusima mu mbeere yali enzibu. Kakari Allah gantu wakana Allahu bima ta'amaluna basira. Haye ni tuwachi byokuyiga. Ekisookera ddala okujjukiza omukkiriza yenna. Obulungi Allah bwakola gye tuli. Tewerabiranga ebirungi Allah byakoledde. Ekyokubiri, Allah alina amagye ag'enjawulo. Wano yasindika ki? Mpewo. Ng'empewo Allah gy'asindise, n'asindika n'eggye eryali litalabwa. Eryalimu bamalayika lukumi. Walillahi junudu samawati wal ardu. Allah alina eggye ery'oku nsi newa ne muggulu. Naye Allah yasindika bamalayika nga bassahaba abakkiriza baali tebabalaba. Kakati Allah ganti wakana Allahu bima ta'amaluna basira. Allah ganti idja'uukum min fawqikum. Bwe babajjira ejjeere we lyajja min fawqikum wa min asfala minkum, ne libazinda emabega wansi ne waggulu. Ejjeere lyabazinda wansi ne waggulu. Allah ganti wa idzaghatil absar. Ekiseera mujjukire amaaso gammwe nga temugajja wali mulabe, kubanga bassahaba baali mu kutya. Tuli fena. Empewo eno Allah gye yasukuma, gye yasindika, eyasitula wema n'esitula entamu ng'esobola n'okusuula omuntu, bassahaba baatuuka ekiseera nga batya, naye ng'amaaso gaabwe tegabajja ku mulabe. Abazinze bw'ati. Kubanga omala okutegeera omulabe oba okyamagamaga, eriiso liteeka ku ki? Kati baateeka amaaso gaabwe, Allah kyategeeza wano wa idzaghatil absar, mujjukire ekiseera ng'amaaso gammwe tegava ku mulabe. Wabalagatil qulubul hanajira, myoyo gyammwe nga gibatuuse wano mu malokoli. Olukikoze ki? Kisusse. Watadhunnuna billahi dhununa, abamu ne batuuka n'okulowooza endowooza etali ki? Etali ntufu. Balowooza ki? Watadhunnuna billahi dhununa anna allaha la yansuru dinahu. Mu mbeera eno gye tulimu, Allah tasobola kutaasa ddiini ye. Omulaba agenda tuwangula. Kati Allah abajjukiza ebyengero ebyo bye yakola mu lutalo olwo. Allah ganti hunalika butuliya almu'minun, Allah yagezesa abakkiriza mu lutalo olwo. Bilhasri, engeri abalabe gy'obusiraamu gye baabeetooloolamu, engeri gye baali babalwanyisaamu, embeera gye baalimu ey'enjala ey'amaanyi n'ekibuyaga ku nta. Wazulzilu zilzalan, ne babeera nga banyeenyezebwa. Bonna amaaso bagatadde ku mulabe bw'ati ag'enkaliriza nga tebalina bwekyusizo. Emitima gyabwe ne gibatuuka wano mu malookooli olw'okweraliikirira kwe baalimu. Allah kyagamba nti hunaalika butuliya almu'minun, baagezesebwa abakkiriza mu lutalo olwo olw'embeera gye baayitamu. Wazuluzilu zilzalan shadidan, ne banyeenyezebwa olunyeenyezebwa olw'amaanyi. Okumanya Allah yabagezesa, Allah agantu wa idhi yaqulu almunafiqun, abannanfusi jjukira we baagamba, walladhina fi kulubihim marad, n'abo abaalina mu mitima gyabwe obulwadde obw'okubuusabuusa. Jukira abannanfusi mu lutalo olwo baavaamu statement, n'abo abaali balina obulwadde obw'okubuusabuusa nti Allah twabulidde n'omubaka we. Baagamba ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura,
Allah chiyetu subi za nomu bakawe. Batu kuzichi? Batu wabulid. Tetuliba kuwangula. Tagenda kutasa dini ye. Echo Allah achileta. Ayawula bakiriza kubachi. Kuba namfusi. Echo chaba kwa mitima. Bwo mtu wasobola kubera ku dunia kuno nembere nzibu natuka noga yensali dachi nsala na yembona abona ekinzisa n'obusiraamu kiki kabulangane dini na bitana asale diro usabanga nnyo Allah nakunyweza mu kisere ekye okugezesebwa kubanga Allah abaya ulamukiriza kumunanfusi. Uruse vigeze bimbija Allah kukusangula kubi ono ono biyo. Kastogu binkiriza. Obantekeleks. Uruse vimune vijia kukustula machi. Madala. Goroza ba nabi ba Allah. Kationo nabi wa Allah alimurutaro. Ne Allah alese mbeira. Enkawu. Luachi Allah ya mugeze sanuru geza runuru. Nene. Ne ife. Allah alete chigezo novamu statement nene etakusubirwamu rusi ngatageze sanga nakunga gumurundi okukoze ki kusunoga ni Allah tali fair Sheikh Saddin sala ne ichiro zigola bansoma Qur'an tali sunne mpitako bibuli chigezo cho nakireteranze uyagala abireterani gwo kisobola gwe kenyini nyini cho. Kati olinga agamba nti abirete rekoli. Olaba olina omutima omubi. Ogwagaliza banno ebizibu. Buli kyonna kireetera nze. Sheikh Dulin Nafirwa. Mbandi awo bambikidde mama wange. Mbandi awo Sheikh bango bye mu nyumba. Mbandi awo ntuka ku mulimu nti tukusazeeko. Byonna ebyo. Nze. Yes. Gwe. Guo bisanira. Abo wola babata bilina teba bisanira. Katu umutu watuka noga Allah alabi katari yo. Yali wada mpulira. Ndaja nyebanga dene. Nena wanabi wanutibava mbigambe vyo. Febi tufamu. Ntero bawe vyo kulabi rakebi tunutunu. Umusiramu alwala bubuwazi imbalabi wanumuchenye. Navo kuswala. Narwala mtunu ke swala na jiva numuga nti jamade swala na gala ba Allah cheyankola gosobola kusala mumbere no joli jendi mosobola kusala wallahi ekigezo kiba kimulemye kwita nira banabbi Ibrahim bamkwata batadde wali enku basimye kinya bamsulam teyava mu kigambo wabologambe kigambe echi hasbi Allah wa ni'ma al-wakil hasbi Allah wa ni'ma al-wakil fituva muki rumbi yogero bimanyi nyebyoloza mutimo bimanyi nina ba nabbi ali mu lutale embere ekoze eki wa baragatil qulubul hanajir mitima jabo ne jiba tuka marokoli wa izzagatil absar nga amaso tebagajja kumulabe kitegeza kwali kutya wazulzilu zilzalan Allah nabale tere mbeera enkawu if yakulu almunafiqun walladhina fi qulubihim marad wa nabanna anfusa waviramu ebigamba ebigamba naba abali mu kubusa busa mitima ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura bulijo Allah nomba ka ebi batusubiza tebiriyo tebikola ki tebiriyo bebantu era buluwotu kanga mu kizibu novamu ebigambo ebibi weche kinganga bulijo tuli mukiriza abantu Katonda abaletera okugezesebwa ne bavamu ebigambo ebibi noga siramu ngavudde mu ekigambo ekinene abamutanyega nava buvi ku ibada nagenda nazimbe sabeddene natuula omu tuli fena basiramu kiregezo omuntu yenna achimanyi nti alinokola ki kwisisibwa Allah yagize sabad nabbi kati naba nabbi ali mu lutalo asimye no nechichi
nechinya bazingizo mulabe abalabe baba saze ku baswahaba bali 13 kumitwaro 10 mwenkumi meka 2 manyo mutwaro gumu mwenkumi meka 2 bonga bali ke 10 meka 3 senga bagama nti mubagabane buli omu akwata bameka gwali no kwenganga ku 13 ku mutwaro gumu mwenkumi 2 buli omu abali na kwenganga bameka ha bana linga abana ku ubantegerex kiregeza baswahaba bayita mu mbera yabuki yabuzibu era na abanamfusi we bayogerere kigambo kiganti abulijo Allah numba kale batusubiza tebikola ki tebiliyo kubanga Allah nyumya ku mbere ne yaliwo ejenga limazo kwetolola Madina Nabi sallallahu alaihi wasallam amazo kutegeza baswahaba kiki kigenda maso Sulaiman al-Farisi abagatu simuru konko tuwetoloze Madina tebadda mabega kunkumiza abo 3 nebagenda nebasimuru konko nebagenda nebenganga abalabe Allah naleta embeera nasindika ba malaika abali batalabwa mu lutalo ninge kibalese sikulwana wabula kuteeka kutya mu mitima gyabaki gyabalabe b'obusiraamu era baba kubanga bali balwanyi tewali maze kiki tewali maze dakika ni Allah yatuma 10 nibo atuma mbwati kubanga okusanyawo ekyalo kye Sodoma nani yatuma butumbi malaika aba nyoze ekyalo kyali kabantu bameka nibakifuula Atenga Jibrilu wakoze saka wawati na akasemba yo na ajira bujizati. Na haba vunika. Ni hivano Allah atumi rukumi bajemu rutalu. Ni inga kuteka kutia. Mumitima jaba la bibubu chi? Bubu siramu. Hivano nobo haba na mfusi wabayu gerili chigambe chiganti ma waadana Allahu wa rasuluhu. Illa gurura. Ulijoba tusubize bitaliyo. Dini ya Allah ya kutasibwa ulabano Allah aleta fitina mbasilamu nebasibwa nebakwatibwa nebattibwa nebayiganyizibwa abantu obusilamu nebabuta naganze nakasero musibudde sichaze mukusalirawo abamu ebirivu babijjako abamu emparene ziddayo ku bukongovule nenanyumiza abekyengere mabega nali nawe njagala okuwasa ebisera bya William wabo kubakubira bamaseka we babashibira omuzadde nagamba muwala we nti ha seka gwoleta abonga babatta abonga babatta wallahi billah taga babatta ujja kufuka na mwandu ku myaka eje mito kale wano Allah agezesa tulifena Allah akola ki agezesa akari Allah bweyalete embeera yenkawo abanafusi ne bavaamu ebigambo ebifaanaganako bwe bityo Allah aganti wa idh qala ta'ifatu minhum ne muvaamu ekibinja mu bo ekiganti ya ahla yathrib amange mu abantu be Madina yathrib mu kiseera ekyo Madina ngeyitibwa yathrib tebaba yita tiabange mu abasiraamu bannaddiini kiki baayagala okujjawo kiri ekyeddiini okulaga nti ekitulwanyisa siddiini kyovula abaga nti ya ahla yathrib olina ataga nti abange mu abasiraamu ngoli wanaga nti owange gwe munakalungu obantegerekisi kati bakozesa ekigambo ekyo balimu okubayita n'erinnya ery'obukkiriza ery'obusiraamu okubalaga nti bino ebyolwanyisa siki siddiini wabula bafeeyo ku nsi yaabwe Muhammad alaika ayagala kubattisa obantegerekisi akati Allah aga nti waidh qala ta'ifatu minhum jukira mwalimu gurupu ey'abantu eyabaga nti ya ahla yathrib abange mu abantu be Madina
muna bange chibaloni sa sidini mwagara okufiira obwerere la mukama lakum farujiu wanatemulina obuwanguzi farujiu mweddireyo mu byalo bya muje mwava muve mukulwana ubamala okuwulira statement eyo mu bannaabo ababagamba nti muddeeyo temulwana wano temulina obuwanguzi Allah ganti wayasta'dhinu fariqun minhum an-nabi abamu mubone batandika okusaba nabbi bave mu ruki mu rutalo yakuluna nga bagamba nabbi akisuyize bamuwa ti inna buyutana awra amayumba gafe maki merere teri kiriyo wama hiya bi awra nite gali merere ulinga bayizo ganti ya rasulallah kusaba nzikirize nzireke kawaliye biki waliye bizibu mama mulwadde kiringa bane bagandi bane waliwo jihad naga sija kusobola genda nino mulwadde ali kukiki kukitana ngatekawo excuse nenga tekola ki teri yongera abantu babo excuse na ina chaagala kukola ki kakati baganti wayasta'dhinu fariqun minhum an-nabi abamu ne basaba nabbi yakuluna inna buyutana awra abamu ganti amayumba gaffe merere teri kiriyo wama hiya bi awra neite gali merere Allah ganti in yuriduna illa firara bali bagala kuduka muruki murutalo oli bayizo ganti akhi yakufira bwerere iro walira abantu okina tufira mbintu bya bwerere byo shekhe ochali na abana bato wakawasa uja kuleka omugole ne ba sahaba muli munabale ka abachala ngabaki ngabagole ne bagenda mu jihad furwalero tukulembeza bana na miaka uja kufira ku miaka eje mito uja kuleka abana teri ajabba yamba ne Allah ganti iyuriduna illa firara echali kibogeze ekyo kuduka muki mu rutalo bala bimbera nge susi nibagala baluddukemu kali Allah subhanahu wa ta'ala ganti wala udukhilat alaihim min aqtariha baba kubiranga baba zinda mu buli kanyomero konna kebali mu mukisere ekyo tulifena thumma su'ilu alfitna ne basabibwa baliko obusiraamu la atauha bali bulese kulwembera gye bakola ki Allah kiki ategeeza nti bano abaatuuka okusaba nabbi excuse nga baagala kudduka mu lutalo badde ya wakanga bamulimbalimba nti amayumba gaabwe makalu Allah ganti abalabe baba kubazingiza ne baba gundira lurugando lutufu kugundira kyeki ne baba zinda ngabuliwe bali mulabe wabuki nga tebalina bwekyu sizo onabuliwe batunula abalaba abo ne baba kwata ne baba ganti muve ku busilamu bali kikoze ki Kya Allah kyategeeza nti abantu bano abaatuuka ku stage kussa erigamba nabbi nga bamusaba nti baddeyo awaka nga banoonya kudduka abalabe b'obusiraamu baba kubakwata bwe bati ne babagamba mulekulire obuki amakulu muve mu busiraamu bali buvuddemu era tewaliiseewo kaseera katono okujjako nga obusiraamu babukoze ki babutadde obantu galaxy amakulu ng'abasiraamu bubalabe batuuka mu kiseera ekya fitina embeera n'ekaawa ng'omulabe w'obusiraamu waakuyita naga nti kazibwe fuuka omulokole nguwe emmotoka nga tewayita lutemya lwaki lwaliiso ogaabuga impanvu ge ebirevu bino mbijjeko saawa zino ndijjako empale nzikole ntya ntikola bwoti ng'ojjako bujja tewayita kaki kaakati ne bano Allah agamba nti abalabe b'obusiraamu baba kubanga baabazingiza mu buli kanyomero konna nga babalina bwe bati ne babagamba muleke obusiraamu bali bukoze ki
kubanga batukiro kugamba nabbi nti inna buyutana aura amayumba gaffe twagaleka meereere makalu wama hiya bi aura iyuriduna illa firara bali baagala kufuna webakola ki kati omulabe w'obusiraamu abakubanga yamulina namugamba nti gamba Muhammadi simbaka wa Allah gamba nti Allah si Katonda kyali bakaluubiridde tekyali bakaluubiridde Allah kyategeeza kubanga bo baali baagala kudduka kati jukira omulabe w'obusiraamu akusuuzizza eddiini era nga batero gisuuza abasiraamu bagi basuuza mu buntu butono namugakola bwoti ne bwoti nebakikola nalabye omuvubuka omwayesibye gundi alajana simanyi nze natta gundi mwansuubiza sente ffe tutta abantu misaayi gyaffe ne gibonaabona Katonda ffe baagenda okubonyaabonya kakati mugaanye okumpa sente omusajja namala okumutta mumpe sente zange bwemugaana ŋŋenda boogera ebyo nabirabye jjo ku WhatsApp nayogera erinnya ly'omuntu gwe yatta gyesaagala kwogera naye nga yeesibye bw'ati akagundi ffe tutta abantu Katonda nanyiigira ffe ne mutusuubiza sente ne mutazituwa ewa Katonda ffe baagenda ovunaana mbawadde wiiki eki bwe mutanteera sente zange ze mwansuubiza nga mmaze okumutta ŋŋenda kulaga feesi yange abantu mbannyonnyole ebyaliwo kakati oyo ssenga omukwata essaawa eno mulaba abantu babeera mu kiseera ekya fitina ebigambo ebibavaamu akati kubamu ekifaananyi nga bano baagala kudduka mu lutalo abalabi b'obusiraamu babalina ne babagamba mutukolere ekigambo eki mukafuwaze Muhammadi tisimbakawani wa Allah kyali batwalidde ekiseera kubanga ekyo kye baali boogedde kyekyali kibakola ki kyekyali kibaddusa mu luki mu lutalo baluveemu bagende babeere seefu kati Allah kyategeeza nti walau dukhilat alaihim min aktwariha baba kubeera nga abalabe b'obusiraamu baabeetooloola mu buli kanyomero konna thumma suilu lfitina ne babagamba ne babasaba baleke obusiraamu la atawuha baali kikoze tuli fena wama talabathu biha illa tekyali batwalidde kaseera kugamba nti eddiini ngikoze ki ngitadde olaba Allah aleeta wano kigezo kitono nnyo bwe kiti mu basiraamu naakisuulawo n'olaba Allah waayawula abanywevu n'abatali baki abatali banywevu lina agamba nti aa siraamu tesobola kuba ddiini ntuufu Katonda ne babatta bwe batyo nga balina Katonda olina agamba nze mbuvuddemu ebyo abantu babyogera nnyo mu kiseera kyaki kya fitina sembayo aye egamba nti walakad kanu ahadu llah min qabul kyokka ate nga baali baalaganyisa Allah olubereberye mu lutalo olw'ebadiri tuli fenna min qabul an yuwalluna al adbara wa kana ahadu llah mas'ula baali baalaganyisa Allah olubereberye ntebakyazzeeyo kubula mu lutalo lwonna bwe baamala okuwangula ebadiri tuli fenna ne balaganyisa teriyo lutalo lugenda kutuyitako tuli bakutaasa Allah teriyo lutalo lugenda kutusuba kubanga bamaze okulaba ku buki ku buwanguzi akati bwe batuuka mu luno olwegazi watul khandak embeera n'ebijja endagaano eryo gye baakola ne bagyerabira kyova olaba Allah age nti wakaana ahadu llahi mas'ula kyokka ate ng'endagaano ya Allah ya kubabuuzibwako gye baakola ki kini oli waga nti nze nja kufiira ku sunna nfiire ku busiraamu nfiire ku tawhid Allah wamala omuleetera olumbe ne bamukola olumbe olukuluma Luganda eddiini ogirina naye olwo olumbe Luganda sooka weewonye onoddira eddiini onenenya n'atunula mbw ati ng'amugambye oluusi Bilaali wa muzikiti yazze oluusi muwalimu ataddeko n'enkofiira alina n'akalaadi namugaba gwe nno swaibu olwo olumbe Luganda kimanyi oyagala nnyo eddiini yo era nkimanyi oli we nakasero naye sooka weetaase oli enenya oluvannyuma agenda okumaga amaga ng'amugambye mwazinyi muwalimu
naga muntu ali niba muntu ali musabu niba mukurake byawongo bamusaze sazo mubiri waliyadu billah abamukufa kubasange ni ngano yakolendaga naga siriva ku bisilamu siriva ku sunna za nabbi bameka betulabye ko rusinga bali balwanyisa shirik nibucha kumachia abali balwanyisa bida ngabeba zivumirira nebucha kumachia ngurwale ero beba kutuo mumuli ngo kuzirwanirira ngo bubani bufu wa maso gabo muka al-fatiha amida bismillahirrahmanirrahim bameka abala bidwa ko ngurwale ero bachali kumaliro gwensi tusaba Allah aleme kutubuza ate kutuuka kudala eryo ngulwaliro beba zirwanirira zikole ki ziyimirirewo abo banji niku mulembe guno ne mukiseera mwe tuli abamba kyali balamu tusaba Allah aleme kutubuza kutuuka kudala eryo dini yaffe omuntu asigale ngaalinnya buli nnyima ki so si kulinnya ate nga bwakola ki nga bwaka akali baganda bange mujukiringe ndagaano gimwakola wakati wamwe ne Allah n'olw'ensonga erwaleero njagadde tukome ku aya ezo zetuyiseemu mu bufunzefunze tujja kusigala nga tunnyonnyola aya zikyagenda mu maaso ezinnyonnyola embeera eyakola ki eyaliwo mu lutalo Ghazwatul Ahzab saba Allah atuwe okutegeera n'okuteeka mu nkola era atumanyise atutebese ebituufu atunywereze ku busiraamu bwannamaddala subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant onagambye nti is it allowed to supplicate in Uganda in sunna prayer like tahajjud sokera ddala baganda bange amasala g'okusomeddwa mu Luganda tegeya ulide kusola ya sunna yoka wabula galimu enjawukana wakati wabamanyi galimu enjawukana wakati wabamanyi abobusilamu kebe sola ya faradha oba yaki ya sunna abamanyi abamu ebigambo biri bisatu ebyayatikirira wakati wabamanyi abamanyi abamu baki haramisa nti kiri haramu okusabira mu sola edduwa yonna mu Luganda olutali Luwarabu abamanyi abamu ne bakikkiriza tikikkiriza biranga balaga nti zonna nnimi Allah azikola ki mwawule wakati w'okusaba n'okusaala njogera ku kusaba abamu ne bakikkiriza nga bagamba nti kikkirizibwa tuli fenna bagamba nti kikkirizibwa Allah awulira ennimi zonna tewali obujulizi bwajja nti bulaga nti esola olina kusabira mu Luwarabu lwokka kasita obeera n'obwetaavu kigambo ekyokusatu beba abaatamwa omuntu yenna asabira edduwa ng'akozesa olulimi olutali Luwarabu ne bateekawo sharut ne bagamba nti illa okujjako oyo eyakasiramuka oba oyo atamanyi Luwarabu kiki kyagenda kukola ki kusaba abamu ne baawula nti kikkirizibwa mu swala eza sunna zokka ekigambo mu byonna awo abakkiriza n'abagaana tuli fenna nze ekyange nze kyentebenkera nakyo mu bigambo ebyo byonna buteeta ntala sabanga eswala ewedde abantu bamu tebamanyi kusaba bwosala mu Luwarabu obaki busaba mu Luwarabu obaki kati bw'otasaba mu Luganda n'obaki obutoonoona swalayo n'okusigala ng'olinamu akakola ki akabuusabuusa gisaale nga bwe yakka saba ebweru waayo tottola ebigambo byo naye gwe osobola okutottolera mu swala ng'oli ku sujuudu awo abamu tebamanyina kusaba asaba anenya katondo ndaba saalidde ebbanga
mbonye ebonye kumsikuno nini ebizibu biomanyi neiba wange biro walo olaba yabisese tulana abijeno nabizeri muntu ali muki hanyonyolebe mutemmanyi kusaba kati okome swala yonga mahfuba si wakanya kigambo kyaba manya abagamba umanyi oluusi bwe tuwogera ko bamanyi ate olalabanga wakanya seeke yayogera nti kikirizo nze si wakanya gwe seeke njogera byabamanyi kuba sigu wabireeta byabaki byabamanyi kaakati abamanyi abamu bakkiriza abamu bakiharamisa tuli fenna naye al afdal wal aula ekisingako obulungi gisaali nga bwe yakola ki bwe yakka obeere ki totebenkera omutima gwe esola bwegga bw'omala okusaza salaamu kola ki saba olina atuuka n'okubeera mu swala ali ku sujuudu ayagala kusabira mu luganda n'atuuka n'okuga nti ekirowalowa bakiyita batya mu luwalabu kyo nkyerabidde ali mu swala hisole bakikakye kati asadde mu luwalabu akola ki bw'osabanga eswala ewedde Allah tawulira kubanga mu bimu ebyanukuza edduwa zaffe kwe kubeera nga omuntu amaze okukola omulimu omulungi n'asaba Allah gw'ova okukola mulimu ki mulungi gusabe omaze okusaala saba kisolo emaze okuwa Allah ajja kuwulira era akuwulira naye nekyo ekigambo kyange kye nnatwala kyentebenkera nakyo siwakanya byabalala nabo ndaba yaabwe kuba buli omu alina omutwe gugwe naye ogwange gumpa ekyo ntegerex endaba yo nga bwekuwa eyange endaba endaga kino ekyabamanyi abakola ki abagaana era nga kyekisingako obulungi okusobola okukuuma ki ekirala bannaye abantu bazze basaala eswala mu lulimi luki abantu balima n'okuyiga edduwa ezirima afuru ezaava ku nnabbi olw'okuba mubanguyiriza ennyo osaba mu luganda kanyiza kiringa abantu betaaga nnyo kwanguyiriza bato kiringa omuntu wakubuuza ekibuuzo seeka iyo aya eri mu suula ki n'omugaa mu suulatul ahzaab n'omugaa aya akumeka ti aya eyataano mu emu n'akubuuza peegi ki era odda mwoyo kendi ogisome ogituukeko ofune n'empeereza okusoma kulaani naye buli kimu suula ki nti ahzaab aya ki ey'okutaano seeka peegi ki lupapula ki era n'omugaa nti olupapula olwokubiri onoosoma olusooka bwonoogira buti olwokubiri awo wansi aya esembayo wansi omuntu atwale obudde akwate edduwa ezirima athuru ezaava kwani ezaava ku nabbi muhammad weziri zikwate mu husunul muslim weziri basaba batya edduwa yamalayo rabbana atina fi duniya hasana wafi l akhirati hasana wakina adhaba nnar yakunganya ebirungi byedduniya ne akhira teina kyeyalekayo mubyoyagala mu duniya ne ku akhira kasita ogisaba nga ogitegeera ntegeere kisa siwulira ate nkadde ebigambo bya Allah tebiba bikadde eyedduwa Allah yagituyigiriza yennyini direct ketesobola kaddiwa ate edduwa eri mu Qurani nga nabbi sallallahu alaihi wasallam naye yajogera bwati edduwa eri mu Qurani n'edduwa za nabbi ze zisinga okubeera mu baraka awo ne kuddako kuleva eddako duwa ey'abazadde naye eno gy'osanganga mu Qurani n'eri maafuru nga yava ku nabbi yajogera bwati eyo edduwa yesinga baraka nedduwa z'abannabbi nabbi Ibrahimu nabbi Musa nabbi Isa nabbi Zakariya nabbi ki kasola abanti Allah yagikola ki yabannabbi duwa eri mu Qurani eyejjudde baraka lekaga nti rabbana atina fi duniya hasana nkadde ezokola ki ezizo okuyimbamu nga bwemugamba ezo muziveeko mugende nedduwa zino eziri mu ki mu Qurani edduwa abamanyi ze bakuŋŋaanyiza mu bitabo ebiri mu hadithi nga wulaba ekitabo ekyo husunul muslim kitabo kirungi neera abasiraamu we bakimanyiira ne bakinafuya oli sheekhe kyabadde ategeeza omuntu bw'amanyiira ekintu akirabanga ekitalina maki makulu so nga kirina amakulu amayitirivu
omuntu naleka eduwa eri mu Kulaani n'akulembeza ya seeka ebigambo byatonto bye nga n'olulimi olwalabu olumulufu lwayogera n'ova ku origino n'ogivaako olina watuuka simanyi ababiira wasala ababiira katala kadabiira erererere nalyo byasoma naye yennyini tabikola ki tabimanyi omubuuza bitegeeza ki kubanga muli mufe abatuuka ku ddaala ate eriwo obutamanyirako ddala omuwalimu natuuka nuga rabbana jaa rajulu wadhahaba amin amin wadaraba lwaladu amin allahuma jaana minannar abamu batuuka n'okwesabira allahumma gfirli allah nze nsonyiwa warhamni wabulagwe amin ate wazembu olinaekiki ekizibu ekyo nakyo tekikkirizibwa mu kusaba bwetuba tusabira abantu abangi tulina kukozesa alfaadu ezaki ezajamo ezabangi leka kwesabira wekka tegerekis akali banaye edduwa zino eziri mu Kulaani edduwa eziri mu sunna muzitwale nti za bei zikwate ekifo first class awo ne waddawo edduwa zabaki zaba zadd ova kuduwa eza Kulaani ezaba nabbi zadd akati era kirimu abantu bakola ensobi ntera nnyo kiraba naddala mumizikiti egisaalizibwamu abazeeyi olumala essola allahuma anta assalam wa minika assalam tabarakta ya dha aljalal eyo sidduwa eyo dhikiri nabbi yagireetanga oluvannyuma lwa salaamu so sidduwa naye abantu bagitwalanga ki nga dduwa era oli alaba bamusabidde allahuma anta assalam wa minika assalam tabarakta ya dha aljalal kati ebigambo bino njagala mundage edduwa eri eruddawa allahuma anta assalam ai allah gwe mirembe wa minika assalam gyoli eva emirembe edduwa eri eruddawaabo njagala ondage kye bakusabidde awo ekikugambisa nti amiina kiringa era abaddu bwe batuuka ku dduwa rabbana innana dhalamna anfusana ai allah ffe tweryazaamanyiza emyoyo gyaffe nti amiina wa in lam takfirlana watarhamna ai allah onooba totusonyiye nakutusaasira amiina lanakunanna min alkhasirin tugenda kubeera mu bafaafaaganiddwa amiina awo oddamu ki awo edduwa eriruddawo ekuddisaamu amiina tukyalina olugendo lunene olw'okuyiga ebintu ebimu tuwangaala nabyo temutaddeeyo mwoyo kubiyiga na makulu galimu naye nga edduwa eyogerebwa nnyo ebigambo ebyo byogerebwa nnyo tuli ffe n'abasiraamu hatta nalaba sheekhe Sulaiman Ruhaili baali bamubuuza ekibuuzo era nga tutera okukola ensobi mu kunuutu nti imaamu bw'aba asuuta allah tukola tutya allah gwe tulemererwa gwe muwanguzi kolaoti toddamu amiina sirika buki sirisi naye ffe buli kimu amin buli kyowulira amin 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 tulina okuyiga n'okuteekayo omulamwa tusobole kyobola ndowooza n'ebimu ebitatwana okuza dduwa bwetamanya byetukola ki bitusaba ntegerekis n'olw'ensonga eyo mbadde ku kigambo ekigaa nti okusabira mu lulimi oluwalabu gambye abamu bakikkiriza abamu bakigaana abamu bakitamwa ne bakiteeka ku oyo atamanyi luki luwalabu ng'alina ekyetaago kye oba nga yakakola ki yakasiramuka wabula nega nti al afdal nze hasba ra'yi kyendaba nti ekisingako obulungi ekikuuma eswala z'abantu abantu bayige okusaba bayige edduwa ezaava ku nabbi bazisabise mu swala bwe bamala eswala bakole ki basabe naye muleme kubata nnyo bwe mutyo kubata waliwo atajja bitegeera yatuuke mbuli swala olutuuka bwepa oluteekawo omutwe wepaba allah njagala ennyumba aleme n'okuleeterawo avikaali ezikola ki ezaawo wabula olutuuka yebamuga nti osaba olutuuka bwepaba allah ensula kutegeezeza ensula yange enfunda nnyingi aa saba n'olwensonga eyo ensonga eyo nagiwulirako naddala saagala kukontana n'abasheekhe bagisomesa si kyentegeeza wabula mbawadde ebigambo byabaki byabamanyi nagiwulira nnyo nga abasheekhe bagisomesaako
kitufu weri mu bitabo by'abamanyi naye abantu mutunuulire kiki ekibasaana n'abantu bano betwogerera mu bafaanana batya abo boota sinti buli kimu batera buki buteezi waliwo ebintu by'olina okulaba nti abantu bayige naye onoobateera buli kimu n'obateera n'obata abantu banafuwa abantu banafuwa kadunga seeka bwe nsoma Kulaani eno ey'oluganda lw'Olabu mugeyiga niye olw'okuba ye amanyi okuwejjesa ABCD n'oluganda lw'olwo olw'edda ng'akomaawo mugeyigenda oyige ki Kulaani tujja kufuna mpeera nga muntu ayatudde Kulaani so abantu tuleme nnyo kugira bugizi nti buli kimu olw'okuba amakubo g'okusomesa mayitirivu ti abamanyi baayogera abamanyi baayogera bantu mulabe kiki ekibayamba mu kiseera ekyo bana amala okubeera wano bayize bamaze okutegeera naye bw'obateera wano naye akasiramu kejjo ajja kunafuwa age nti kale enja kubyogeranga mu luki mu Luganda naye nga waliwo edduwa abamanyize baakuŋŋanya mu bitabo eby'enjawulo bantu bagende bazikwate baziyige bazisabe bazisabise na zaani halla waliwo ebintu nga tetulina bikwata bukwasi bukusu ntegerekisi nga tulina okufaayo ennyo okulaba nga tubikola ki tubiyiga tubiteekako amaanyi mulimu abantu kati ekintu nga kino eky'okuzuula mu ddiini mulimu sheekha abantu abazuula mu ddiini nga buli kanyomero konna bo bateekawo bida ne babeera ku mbaga bida ne bagisembeza omuntu n'atuuka n'okulaba ng'enkuba ebindabinda era nawo n'ayingizaawo shiriki ye ne bida n'ajjayo ekyana ekyamalibu n'akitunuza mu bire kigeme enkuba waliwo ebintu kwega weewunya omuntu daba ekikufunisa omusango omuntu n'akuyita ku akiika ng'otegedde butegezi nti waliwo ki akiika yakusalira baana akiika wallahi ne mutuukaawo naga tusome ku kiyamu tusome ku mulyango gwa kiyamu tetusobola kuvaawo nga tusaalidde mutume amangu ago basitudde seeka asome omulyango gwa kiyamu abantu basituse naye ng'ekibakozesa ekyo kirala nnyo laba ekikufunisa ezzambi kulaba abazze ku mukolo nga mulimu ab'ebikonga abanene ha musuubuzi we Nakasero musuubuzi w'ejindi ono haji gundi ab'ekinaala kyabwe kigenda kuzitowa wetunasaalira wano omubaka tuyinza okufunawo wano emitwalo ameka hatan wallahi ne batandikira abo niye n'obuuza kino kikwataganira wa nikinaakiika eddiini si yakubeera nti buli kiseera gwe buli kyolaba kyoteekawo kyozoolaba tukufube nnyo okulaba nti kyokola mu ddiini kiriko enjigiriza ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otherwise wetunaaba tetukutte ekkubo eryo tukyabonaabona nnyo n'okuttunka n'abaki n'abantu abatusomesa eddiini era wenja okusabira n'abo abantu abatusomesa batusomesa eddiini tugitegeere mukkirize batusomesa eddiini tugikole ki tugitegeere mu ebiseera ebisinga mukulembeza bukyayi omuntu kkiriza akusomesa eddiini ogitegeere kasitooka kasa nti ono agamba allah yagamba n'omubaka mukkirize bakutegeeze naye gwe owooza kimu mu uganda muno n'abaseeka bange aba ani agamba okukomeka ababiri abo we bakubuza huliriza ono agamba ki oli agamba ki ono yagikutta atya ono yagambye atya basomeeko okujjako gw'omanyi nti oyo mubuze abuza buki neereka ganjize mu uganda n'abaseeka bange aba olwo yaŋŋanze nali n'abaseeka bange aba n'abamenyeraga gundi yafa ne gundi yafa nsigazza ogu gasigadde saagala kumanya nibwendaba omusomo gu saagala kumanya mpuliriza omuntu ogu kati oyo bwalifa kugenda kusigaza ki era ng'oddamu okola abalala ng'oteeka lisiti y'abaseeka abalala mani tusome eddiini tuleme kugireetamu nnyo malala nakukyamuukiriza
na buchayi tusomenga tunonya kuige dini yakendo kuyamba ngo tuse maso gani maso ga Allah subhanahu wa ta'ala nuri nsonga imukirize tukome wano bi idhinillah mwe bale nyukumpliriza kibuzo kimugo sembayo wa alaikum salaam wa rahmatullah Yes. Aga nzirira mu ogamba ki? Atabawo la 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 ekirala abantu baleeta ebyokulabirako ebitasobola kubaayo ebitasobola kukola ki kubaayo wali omulabo oyo kutuyingiramu anatugamba mwena wano mukafuwale ngatuwagazaki ekigendererwa kikiki mwena mukole ki kwafuwale wabula walo kibayita mu busiraamu amasala agoku kaka omuntu okukola ekintu kyobuki kyobukafu ekyobuwaze nga bakukase ekyabamanyi bakiteekako shurutu nga Allah baga nti illa man ukuriha wa kalbuhu mutumainu bil iman nge bayinza okukulisa embizi ng'oli ddala kase naye nga nakaka alimu aba abakaka so sikana katokujja die mbizi die mbizi haji die mbizi tuko mwana nkase eruwa akaka ateke doku banga alikudali likola ki ngana akukaka kya kukakisa kisobola okumala obulambo tusi muntu kwata kiti chikoloko mata kupiga sasa takupiga sasa na chijira bwati nga coaching lokale kandire kandie mama akati baganti illa man ukuriha wa qalbuhu mutmainnu umsajja mubade basatu na bakaka mujirie no ganti arabi otwagaza chi astaghfirullah acho tulisembizi omuna mkube sase ku kisambi no kakasanti ono takola chi tasa oburu somwa mukubi agudde wali kati nolya tayinga omutima go gwenyi nyala chokola chi ya rabbi mungu ngo tugezeseza olya toyagala so se kumala kulia nuga nga utuyambi nali tegedde ntya tye kintu kino kiwoma alhastaghfirullah astaghfirullah naye nchitegedde ngi woma buli jaba jiria mungu kutugana ekintu kino kiri mu bwomi ne bwabo omukasa agenzi atwala obuvunanyizibwa obudde manju nakola ki ne yegoga yu yakakidwa so bakukasa toyagala wanda gelix katwalo era masala abantu batera nyogogero omusajja basobola omusajja kikyekyo omusajja basobola omukaka omukazi asobola okukaka omusajja okumwendako si kyangu si kiki kubanga omusajja nga tayagala emmeme nga tayagala tasobola kukakibwa sokira ddala tasobola kubeera mu mbeera zeegatta namuki namukyala okwawukana kaato omuki omukazi naye ku musajja kizibu Eroli nabi gwatu nyumiza anti hadisi ya Uthman kana fiman kana kablakum walwe abakulembera omusajja oli yagezesebwa omukyala gwe yayingiza mu nyumba omukyala namusenda senda namugabo tansobya kungenda kube nduru tyobadde onkwata biki biki yatunulira ekitiibwa kyokuba yali musajja mutadayin namuterawo ebintu bisatu namuga eidho okunkwata oba okunywa omwenge oba okutta omwana nalondako yatunulira omwenge n'okutta omwana n'okusobya ku mukyala
haga kanyo mwenge chie chitono gemu abo mulembe guno iza kulonda chie kubanga abasira mba wano omwenge bagumanyi chibi nyo nukusinga obwenzi era mwali yangu yedwa mlaka tuwegate ni yori ya tunulira amazambi na alabe disemba yobuchi nga kunywa mwenge era yamala kunywa na avako na agazidinihi nyongira ni wamongira na abu ukako na tomwana na asubene kumuchara ya baga anti alhamru umu lukabaif umuenge imama webichi mama wa mazambi webibi hisi changu msajia kuka kati wa mkazi ya ankasetu wegate mangu wago no nositukira uno newegatana chizibu tulife naka tulino okumanya ania kaka bakase di tigeriks chivakase chitu arubu lambuo usoko yogere chigambecho hata babirali banywera baba tuzanga koku na mainja ni waga anti atakufuru bi Muhammad halata wal uzza ila lata ne uzza katonda ni ya gamba angechi ahadun ahadun ahad lata ne uzza si katonda aliyo katonda aliyomu aliyomu nibamu furumia mukasana nibamu tunuza waguru kuruwazo uruocha na inga alikuchintwechi ahadun ahadun ahad Allah aliyomu hifa bangu wakafu wala ntiba ankase hiru sina kuitabu isi noga ya ankase ntundo mzikiti hiru si wadu kansala kuhiru situ mbuya kukase kuhiguso wa nuku nukwezi ingana yebi guni mugu wangana hakakatia hati oku kakakukola chi kutu nulirwa ania kase akakisiza chi sosi muntu kukakabu kase na bafu ya kukubankute na ina bafu usoko muyore ngwala mugu wangane yomu tunaku tisa tisa ni chikoro komba yokube mundu nyo mwenge nawe nonywa kuchikoro komba chufura bu musilamu ye na alino kubanga inache baita self defense o kwera naku kusoka nilo tuka no kuingirira mu nyumba nebasobya kubana bo olwe kiti ichikoro komba nebasobya kubana nebasobya kumuchala nga we not into the boat baka take one samaso Ningo msajja alina kati. Oyo omuti oyo lwaki? Timugwangana. Yegorula bechiti. Yoga tonzita ndika. Tonzita tonkuba, tonkubira mbana. Choyagala chikole. Omugo. Kana kukube emigo nenga bomukuba, babo mukuba, babo mukuba. Kubamba nkutila dona mali, fa huwa shahid. Hati wanga yirwanako emali bali mujitwala bali moku yikiriza nsaze fa huwa shahid weyafudde chi shahid muzira nyoni na kugira bugizi nomulaba musajja akutisa tisa na kasale ataku soko muyole ngwala umujika kasale ukakwato mgeka akati nego rukugira mboti wuzu ne kuyita mwa musone gukuyika nala vila dalanga gwaliko jenje kalu musone gumuita muhaji aga lika ngendeke manju lika ngendeke manju na kula biya ya gala nga kutisa butisa tisa yu nana abimalayo ububuti itizo ubute wali kumulembe jaba tukulembe la barongofu take it next ni efe tutia bulichichi na ulire chize na utumayu mchala gendo labi benkanachi baine mundu ngate goliri wansi mchita nutu mayuno abana kendo lingizo labe obutitizo bobu yitiriza chiringa kubera ngo tambula ne mukazi wo mutambula mudai wakango budde buno emboni bakanga note kakembi embiro izi chike cha wakuru no duka no msoka na waka no mubuzo zutia kwa habata chakulaba muma kuru
kibaita serifichi uwerwane ko uwerwane urusoka mukore ku physicals uri wakao duka duka mu biri na manyo leme kubera musujja gwansiri buli kisera ni buli kigino kikusulere buli ekizo nkusulere buli ekizo nkusulere bera bera ke bintu byokola akole ebizimba kuki kusubula nokulwana nodduka nekatwa nusenga shekhe batuddusa paka katwe okimanyi nti mulimu abaviramu ali kusawa ya queen baganze okufa okufa ne yebakanaga Mungu ageze niyo gendo kulanga nzi mpise mwiri kuba yes musanga natusedde chengera kubanga kilomita zange bulikanaku nziruka yesatu naye mwe muze din edini sebe bikirize ebyo we kiri kugwako nga wetagisa manyi ulitegera byenjogedde. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.